ogamba otya nga gye ndi ssebo mpozi ggwe ndistede tugenda tulina emikolo olwaleero ejaki ifutaali Quran recitation paka za Quran wali mu Hotel Africana zani ani abitegese Kamoga property consultant simanyi lwaki tebampita mu bintu bi tebanda kuyita eno nogolo aji Kamoga bakenzo bali mu silver aji Kamoga chaliwo bajigabya according to imani ne Quran jomanyi kati yawo awo bani aji Kamoga ndali mu golodeni olwaleero ku Hotel Africana Faru kompanise ebintu nendia ebintu byo bifunye kadi ya M7 yatuuse nze kyenjagala NRM ekwate emmotoka oba drone obe kuwa sipasi yobe kwata emmotoka kikaaki ejikuwa bajja nolaba je negulidde nganzize ensonde sente zange bagamba ate yaki NRM bawe natuka katufaluku okuzimba bampadde ku buki ku busente era nenzijanga asebya sigambye Chonda benga bulijjo ninyampola apa niganze ne engeri gyenjo tambuzamu ebintu bya naye era abajamala mugambe nti Museveni naye kijabuke era apangira ki NRM tugenda layira nali Faruku simanyi kwa sina Luganda ku Museveni ne government eno nga wojimanyi ne Faruku kadi yantuseeko nalabye otabuse muganda wa kadi yantuseeko ebintu byamwe byakumala kutabuka owai ebintu byamwe byakumala kutabuka bazuka bannange kadi yamaze netuuka nalabye otabukidde nare nagambye ku luno kubanga saba bingi wabagambye otya nabagambye ku luno ntuukewo nga si nabalabula nti munteeke ne Museveni wandabira era nensaba nti abantu abali mu kalulu Bebekulu Maiko Big Eye Ashbakato Fulufiga Inze Bajjo fatulina okugenda ku swearing in Museveni ne wabayagala abantu 10 tubeeremu abe kiki mulina okubaako kabe nga ayagala abantu 2 Faruku nkugamba twakola omulimu gw'amaanyi kuba ku luno okugenda okulayira kwa president abantu batono akalulu kano tekali kangu mwakola akalukale tekali kabatwala nengamba okulayira olw'embeera eziriwo kwa abantu baki balondemu nnyo ngamba balondemu naye naabo mubalondemu alhamdulillah tumwetuli bakutaddeko nkuti nalabye otabuse nengamba ebintu byamwe byakumala kutabuka biri mu resisting otalizistinga baye bakuba bo bennyini balizistinga kubanga kiri mu nature yaabwe ne mukama waabwe tulisist kati olina okubalaga mbu naawe oli wa resistance bakuwadde kadi yo yazze nebaza nnyo Minister Honorable Mbayo owa Office of the Presidency yampadde kadi era ne Fulufiga mwebaza yataddemu omutwe gw'amaanyi nnyo Fulufiga yabadde musaale nnyo okuwanira kadi eyo mugende mu bintu byammwe katutuukeyo tulayire naye nga naffe kyetugamba eno tugamba tulya Faruku teri kulayira kyetugamba kiri bweki ffe tuli civil Museveni tagenda layira yakoze kadi naye nazikola ki nazituwa mwabagenda olayira era namwe mutuweereze kadi kubanga governance is about reconciliation Museveni ye yabayise mwenna abano mwenna ebifaananyi ebyo bagamba ebifaananyi ebyo omukulembeze wa Nuupu agamba nedda abo abantu si banuupu musitaginga nnyo abantu bammwe ate abanuupu abayina abatubuulire oba abamanyi abantu bambuuzizza Chameleone Bebekulu Bobi Wine ani underdog kubasatu abo ani aliwo underdog mutegedde ono underdog muki underdog yani menya muki wekikaminga ku music bonna ba legend but as it stands now ba legend basita ba legend wasita kati bwa palaso bwa Kenzo ate superstar anti superstar ye Kenzo bonna badene katolo bwa manangamba no Chameleone is not a legend Chameleone is just a superstar. It seems according to which angle you're using newe batandika okuyita legend kitegeeza oba otuse ku climax superstar oba oyitiridde kati Chameleone omuteeka wa ku legend anti gogamba legend era superstar yayitirira mbwa star nadda bwaki
legend as music industry stands now. Okay, tumenye ekintu kye bambuziza mu music as it stands Chameleon yali wansi underdog yali wansi kuba Bobi Wine yandibadde wansi naye kati yamuyitako using politics. Bebe Cool yabadde ku top emyaka egi musically byayina fan base misi masagala tulimba uliriza tudete tukyakayanira ebyo nti ani munene bonna abanene balina zi team waliwo team Gagamero waliwo team Firebase waliwo team Kenzo ne Lion Island tubuulire eriwo eri active team Lion Island baliwa basobola billboard nti Chameleon yatadde olimba batekeyo billboard waggulu team Lion Island for money bayinza okwekola mu omulimu nga zi team Kenzo obalabyeko team Kenzo enyirira gye banyirira olabye ku team Gagamero babera ne meeting everyone nekiwatule balina sako because Chameleon is manager. He did now to govern his fan base. Yabasigaza nga bafani bana abalala babakozeemu emirimu Kenza abaana abayambako mu mirimu abawamu bu project foundation academy kati abaana babera mu team yonga bakola ki? Are you connecting them to jobs? Are you inspiring them in talks? Obaletera kisi music yeka tetuli ku music abofuka celebrity big star tuli ku music yeka kati Lion Island tubuulire eina team eriwa abajiri mbonna bajijubisa oba bajagala kulo but they don't contribute to it neither does it contribute to them. Ekyo ne kimussa mu namba 3 ekirala bonna bano Bebe Cool Bobi Wine ba family bafumbo weziri wano mukyala we wamulabire mu video empya namulabye Babi Yagame yawandise oluyimba olupya olwa xenophobia Bobi wayimba Babi Yagamba yawandika ki lyrics at the time when you are approaching 40 years mukazi wabayina okuba ali part of your empire. Chameleon ali wano mukazi wa ali America awon naona aterera discipline mu bantu bamutwala batya ku discipline levels. Bebe Cool bamutwala nti awa abantu abakulu ekitiibwa Bobi Wine awa ebyobuwangwa n'abantu n'abavubuka eki Chameleon bamutwala nti wafujjo yes ekyo nakyo ne kimukuba music P7 from primary to P7 fresh kid ne Felista babatwala primary 7 Felista ne fresh kid togenda ye tutawana basiba wekikomera kiriko sikanyolya wa masanyalaze kakati okuva ku S1 S2 S4 S5 buligita Palaso Mudula Simanyika Peke Johnny Black bajuddewo takwatawo Chameleon taliwo A6 vacation university freshers bo second year bali ku Jostede Kenzo okitegeera bali ku Bruno K bali ku A-Pass bali ku bayimbi abali modern white benda university eriawo Chameleon atakwatawo ki bano balina ba obi yasoma mu university isima tugende mpola lakini bani abo Chameleon takyakubawo kati newe tuba nti Bobi Wine ayimba nnyo muwe milioni 2 ayimbe S4 Rivers Party. Bobi Wine alina oluyimba olusanyusa abaana ba S4 luyimba kati tuli mu byabufuzi luyimba ki bali ku Mudura bali ku Zex birangi industry ngedduka yes kati Chameleon ne waba aseera nnyo nti wa bay nga legend newe tumuwa milioni 5 ayinzo yimba S4 Rivers Party tasobola abayimbire ki bana bali nyimba za balinya munyi ate ezo bazirabanga za kolima oyogera ebintu biji Carolina na Musanga ndeba simanyi nga judde enfuufu bali wanga mpala bali wanga nzikirira ezo size baliko nalinda ddo muwala nga gwe mama nyenye bina mudula bize baliko bali ku kigambo kimu bibeka bibiri chobola bati bakenzo batapinga bwobo tapinga mu nyimba z'abaana abato tokola bigambo bingi balabanga akolima yes
Limba bitono Palaso yayimbanga ennyimba za maama ng'avudde mu America nannyonnyola ng'ejayagala maama tututawanya tebabyagala ino generation Bebe Cool yayimba oluyimba luli decorated olwa Museveni nga lunnyonnyola bwe yajja n'ayita Katonga sike baliko muzeeyi akalulu ng'oluyimba luwedde maama nyenye bina nga lukoze eki nga luwedde tumbiza saundi simanyi funyo omugonga nga lukoze eki sango mama sango tewali birala sango menyo omugo ogenda kunyimba za shiba nini na sibingi yayava ererere olinge ekyennyanja ng'emasaka lutabuka kati gwelete nyimba za bannava gulembu okoolubya olwo temuli kuwabya industry ate tukiwabya ebintu bino anti tukulaze goyinza okwekatakula oyinza ogamaze kanyimba eza future but you do not trend tuli kuchikati anti it is two way oyinza osalawo n'ogamba let me sing like Nava Grey ate ne Nava Grey ne waba ayagala okubeera mu eno generation she will have to change I know choice yes kwanga bote bagenda awulira ezo nnyimba gwegenda mu America olabo bawulira ennyimba za Celine Dion abaana abato bazita eza bazita bali kuzaliana ennyimba ennyangu bali kubana kati kitegeeza Chameleone nga tutunagenda ku Bebe Cool oba Bobi Wine Chameleone senior 4 senior 1 senior 4 senior 5 senior 6 taliwo ubayimbire ki otyo n'amazina ge bazina ga kigu kya ddalu bazina ga kigu ogenda be entertaining otya Chameleone alina luno lwe yayimba ne Basilic Stewart era yayina okgenda mu bavubuka lulwe lwakivubuka anti lulwe baluyita batyoba kigwa leero sebo wabavubuka ate wuwe amuyimba alabe anti Bebe Cool ye kigambe evolving singing modern things make a wish oluyimba teluyina level you get it ate na profounding ku love ne mukazi we naamuwagira it inspires younger people and younger couples okitegeera Dr. Muzarema katika trending katika byonna nawa mukazi anamuleta mu vicho oli ali Michigan manya Minneapolis onali eno yes Chameleone was too talented to promote family bano balina mu obuzibu competing ne bafunako bye bekwata at the time Chameleone we yaberanga ichi number 1 teyalowoozaako nti you can build time ejatuka to building a family capacity kati wetuli Bebe Cool Bobi Wine Bebe Chameleone tewucha building a individual or building a chi family kati Bebe Cool yeka seko factor ndala mutabani walimu under 20 ya national team factor yes eyo factor nene wa Chameleone uswima sebo mulungi mu kuswima yes neta na swimming la Uganda a swimming mu college za America bana Uganda ateba mulaba alufa yabadde wano namenya buli muntu abantu kati bambuza n'okumbuza n'engamba abo nyango tubagobe tuleteba alufa mpaka saba ziwana nkutumiddeko mpereza idi Mary Flavia nabulirwa nawe lili yankutumiddeko lili yakwagala lili ya mukwano gwange mwebale nnyo okunjagala yangambye nkwe namba amina ya rabbul alamin mwebale nnyo mutambuze video netegeeza abantu kyetuyita paradigm shift straka yakomyewo ku TV nene wasanyuka ne walete enviri za green ne blue ne yellow tachaina space zala yajijjawo okakasa nkutiti yakomyewo ku face tachadda ngaddachi straka tachadda ayina okuddanga yesibye boarding atudde wansi ng'ayogera emboozi za kusabika mmere simanyi kusomesa mpisa naye okudda bino ebyalimu kitegeeza audience ya Chameleone ali mu corporate kati corporate gyatamaintaininga because teyalina discipline talina bagagga baliwa ati baliwa abagagga sega ayina yimba mu Serena abagagga be bajjira yes Chameleone no more benefit of a doubt yatandika oba celebrity nga mwana muto kati yakola ebintu bingi nga olaba baliri wine nga olaba abayimbi abatandikanga bato ebintu bikusukkako kati ya stepping ku tozi nyingi whereas bano Bobi Wine bajja bakula mu ranks ba maintaining respect kati mu bagagga wane Kampala Chameleone yalina wa abatini Bebe Cool yasinga ngutidde
bebe kulu asobola teeka sisyo mu Serena n'abayita yes nagende wa James Kigundu n'agula entebe 5 nagende wa omugagga Kirumira n'agula 5 nagende wa Nabagereka nagende wa Katikkiro nagenda mu government nagenda mu bitongole nagenda bandulu mwenda abalina zipapula z'amawulire z'observer kati kutubuulire onookompitinga wa tolina yes aina media cloud abana mawulire bakyamuwa ekitiibwa oluyimba jjo balutadde jjo make a wish naye katika kubulye nti weekend okuwera lugenda kuba mu list zonna eza radio why bebe kulu aconnectinga abaana ku mirimu bwe yakoze ensobi oteeka mukazi we mu eyo age tewali agenda munenya zona teyakunamye yabadde very cultural yayambadde bulungi what's wrong with supporting your wife gundi abikoze ono munakenya Nameless ne mukazi we waku Diamond yateeka zali mu video abayimbi bonna abali proud oba mukazi wo nga ddala you are proud lwaki kati musawa ya covid nga tewabadde kukola sente lwaki nnyo nona sente ate kuba video vixen abalala nga mukazi wange mulungi so that was a good idea so ani nambe musical awo Bebe Cool musical yes oli musical Bobi Wine bamuwulidde lwa politics naku nenga ayimba message yes kuva date yayimba message Bebe Cool tayimba message make a wish sim message ate we tugenda ku bya message kuvadda mu ntandikwa Chameleon muzibu yes Chameleon muzibu mukuba message bonna bakuba message ate Chameleon yasinga okuba message yes naye kye gambe genda kuvadda wansi Jamila Kipepe wo sengo ngambi ate byakola kuva mu kinana mwenda onandika yasinga katupakase zonna anti gambe sengo ngambi tibale nyimbo okuva mu kinana mwenda azisinza onandika yasinga naye ngambi kale ebiliko kale ani yajawo Chameleon Chameleon factors ezimujjewo time emujjewo ne changes of trend zimujjewo ate kati mu family ye Palasa amujjiddewo dda Palasa jewo Chameleon nkotidde Palasa jewo basatu Eke Wizo ne Chameleon Palasa atabadde w'amaanyi because Palasa abadde alina okulwanyisa shadows satu ziriwa ekisooka Eke nga bamutwala nti muyimbi nga batwala Wizo nti muyimbi nga batwala Chameleon nti muyimbi nga ate Palasa bamutwala nti mukisusiza toina kyo tugamba mukisusiza tinabamu nga muleeta kojja kati Palasa yajjira mu time enzibu oyagala oyimba bagamba naye naawe tumanyi Chameleon fe tumanyi Eke Wizo yasinga yesimanyi ne kojja n'ayimba okategera kafakta kati ne Henry Kisali kamukutte shadow ya tata ya maanyi nnyo okuyitawo mutabani wa Mirundi Junior abantu bagamba lwaki akola ati ayina olwanyisa shadow ya tata we ojijjawo so ne Palasa namugambye Palasa kati gojjiddewo ddala Chameleon final nail ayina buzibu ki kati Palasa bwayolekedde empala nennene ne Chameleon ne Wizo ate Chameleon bali baluganda baluganda ki ozo yakidde mu matala g'abasajja abadde bakulaba oli wa wansi ti baluganda ama Palasa okulabula jangu eno twejwere vayo ku nikane jangu twesanyukire mu najje yawulidde balina we ba meeting ekirungi nti Palasa engeri gye bamusibasiba eyo mu America we bakusibasiba you get attached to family Palasa yadde amanyi nnyo what it means a family kati wadde yali ku top bali tayinza baleka tagenda baleka okitegeera yakyobola mu video ze zamalamu abakola ki abaleeta munate bo we babende ku top Palasa basetinga musetinga bamukube kibooko okakasa Palasa muganda wa Kirevaji Palasa time ye yali tenatuuka Palasa kyegambe bo bali Chameleon ne Wizo abamanyi amatala gawo nti gakulwanira bagambira omuganda wa Kirevaji tokyulirawo naye bannanga alwanye Palasa olwanye anti Palasa yalina okyusa image nabadde naye ne mubula ebigambo bino era Palasa ompulira nabadde bimugamba mugamba Palasa wajja oyina ekiwago gositudde ebyuma gwe muguguufu fawo tuba tulowooza mmwe mukwata embadiya n'ogenda n'okubakuba abantu empi but Palasa realized be celebrity it calls for humbleness taking in a lot and giving out too little kati Palasa yakiyiga
ne bw'omulinnyako ogenda nali manyi Palacio management yali emukuba si management kubanga situation eziyasangawo shadow za Kamiri shadow kweli shadow gwogimanyo gijjawo abantu buli bawulira mirundi junior nga bakomparinga tamale mirundi ki sini buli bawulira Hendrix nga bateekawo Bebe Cool kati Hendrix yalina n'obuzibu eddoboozi enjogera byonna byani yajja kutoba you get it kirungi nti kati ali mu IT ali mu bintu bingi production asobola okukola ebintu bingi okutali just kuyimba tujja ndoza tujja kutwalako mukati akati nkagala bakwagala nkaganya abakatimba tumide ne tugenda vao tetuli ba mukwano ya kutwala tumenyemenye ani ajjawo shiba tanavao Juliana yamujjawo Lemba yajjawo da Juliana dabo mbine na mubiri abasitula omuntu tumenyera ku factors yes ziriwo Juliana mufumbo Juliana si mufumbo Rema muki mufumbo ani ayimba embaga Rema ani Juliana ali akoze ku show ne bagiteka mu tent enene nga Rema zakola ne zijjula ku saawa 8 Rema muveeko naawe Juliana ali mu love ne dokita yazaala omwana twali amanyi taata waamu kwege ebyo na Uganda obo babuzaabuza kati factors ja Juliana Rema mweyamugirawo nyingi nnyo ate Shiba Spice amwetoolodde nga nabbubi Shiba kyekimukuba anti kati Shiba akoze bingi akoze factory n'akola n'azimba amaka n'ayimba emyaka 8 kati yatuuka ku Bliski point satisfaction yagula n'eryato Shiba yajja mu bantu anti yagula eryato kati boss si muyimbi buki luli babadde muyimbi wa Team No Sleep kati mu Team No Sleep n'azimbira mu brand nya ayinamu Kama Queen ayinamu Pads ayinamu Terasiba ayinamu Shiba Events kati ne mu COVID ne womuvuma ne wotamuwandiikako okitegeera YouTube zireeta Shibaolix zireeta fan base y'amaanyi temanyiri amaanyi ne bashibaolix b'amaanyi kubanga awe emirimu kyegambe toyinza maintaininga kila team nga tolina bintu byokola ki byoleeta kyobola abo spice gadgets nabo kati baweze okitegeera Famaicans nabo bakoze eki baweze abantu bakyusiza trend era oba okyali omuyimbi ng'oyitawo ekka tolina tiimu yo tolina tuveeyo tugende wanina Rose muganda wange mukkirize ennyo bye mbagamba nabagamba dde obufumbo mmye ate bwaliwo nina Rose alina omusajja yamuteekako Eva UK kumbe ye meja Eva UK namusevinga Eva UK ate dadde andule nga aleeta esimu ane your friend Eva UK is calling. Oh my God, ngagenda kubaba, how are you? How is UK kumba yogera ne meja? Kuleni short zazi. Kama katonda wange. Eva UK katika gote kama abasajja musevinga mu wanyamu wa buloka. Simanyi muso wa bucha. Kumba otegeeza Alice. Ku kadinene Andrew chebamukola. Yaveeri atagala ya Genesis. Hello honey. Your friend Eva UK is calling. Hello, long time. Say, when are you coming? Kumba ali kumeja. Bicha bikubya abaana bano. Kuba babadde ebintu byabadde bambi happen. Nga buli omu aba wishinga. Babadde desperate. Andrea va eringa ali desperate. Bamusabiriza ati tezize kalabitidde. Wakoma weno. Nina Rose yali yamwagala dda mu studio nga zokkola oluyimba. Kakati nadda ku mawolu. Ngawe bakugamba nti wo mukalo gute bamusira ambisi nina Rose at the time nga music kali yegenda ate Andre wano wafukira producer ki wa Tabu kati Andre mbizu yaina ne kana Rose ne bajja ne begatta unifying factor was not love chichi anti last tuyade twemisinga tuyine ebizibu desperate bonna bali desperate Andre yena jana omutima gwe nga gwaddala n'agwiwawo jambo kweli kakati nina Rose Andre bali bamubbe milioni nga 6 wadoli yagamba nga 2 ngali down kati nina Rose to sustain Andre yalina okufuna sente from different
pipes awo Eva UK namuweereza tuweereze nasasula rent Andre ne yeebaka kati obuzibu bwa Andre bwe yeekwasa nti Nina Rose abadde yaddayo ku birala galadagala Andre ali just green. Yes, omuntu abadde ku drugs tayinza kugamba leero nti nzivuddeko. Okitegeera? Tayinza. Kakati tebazivaako mu wanudde bazivaako grade ki wale kati ye Andre atwala kiri nti Nina Rose yangamba sijja biddako. Of course nenga kyayagala okutegeeza nja kendeeza mu nkozesa oli munywa cocaine. Nina munywa cocaine? Yes, the drugs. Kati cocaine omuntu tayinza muvaako olunaku lumu kuba ayinza okubwatuka omutima. So Andre had to understand nti Nina Rose it will take her a year okuzita ng'ate mu kuzita okwo omuyambako mujjukizo zikozesa naye ng'omaintaininga nti abadde anywa gulaamu 10 adda ku 5 adde ku 4 ku 3 ku 2 ku 0. Kati Andre yalowooza mbu omuntu agamba bugambi mbu nvudde ku njaga tekisoboka. Era ajja kugamba bw'ati omuwase nenga buli wovaawo ng'agikola ki agibbirira. So ekyo Andre kyamukanze nnyo nekya John Major naye Andre sagala weekanga ennyo abayimbi tebaba nkoba private ba public consumption. Abayimbi oli wadde mbotumya Shiba mu ebyo ebitibwa byonna byali n'omugamba manager wa Shiba ayimbira sente meka 10 kusasudde najja bukolokolo bano ku gate yange nibanga atuyimbira ne mbwa wano wennyini gweddawo wetegeke tekako omuzindalo gwange tandika okukola ki okuyimba era atandikirawo byonna n'obwa Queen we nalanga okwemansula because wa public kochi consumption. Era wemba nina sente zange nsobola ofuwanga wenteeka ku bbeere wenteeka ku kabina kubanga era n'ennyambala yawe batuwa waazi kyovola babeerawo nakunamira yenna otyo. Kati once you engage that person mu byalaavu mbw'ataabe corporate nga laavu enkoze ki kyovola bakabako yajja owangaala mu laavu. Era babadde bangamba nti Kawako nawo it might end. Kawako ajja wangala kubanga yawasa mu industry nti ne mukazi we ebyo byayagala akola biki ani mukakabako kakabaka alina masaji pala bannange we abantu we bawumulira ne batumanyiga ebibiri emunyonyo abakali sefu anti guyagala omuntu ayagala ebintu kati mukakabako alina kyata supporting ekabako tewali but gwe weba olaba Andrea yazze ku Galaxy yekka ne Nina Rose yajja yekka era Andre yagenda yekka ne Nina n'agenda yekka n'amulekawo. How can a loving couple newly married no schedules zisobola obbawula but schedules nga buli omu alina schedule was to go to Galaxy Awards ate nga balina public stand fact nti nali n'agambye dda nti baayawukana bali balina okuorganizinga ne bakikwata ne bajja lumu kubanga baali bakubye n'essimu ne babalikodinga ku sipaaka eyali eya conference ne balaga nti baali wamu naye ng'ate nze nali sure nti buli muntu yali ali waki wawe tewaayita wiiki ne bagamba Isima walimbye ne mbagamba olubuto olukula ludda mu maaso katulinde ate lwawezezza ne wiiki ni Daxi Katero namulabula nankubira essimu tugende wa Daxi omwana kyakoze omuyembe gwa munne simanyi Medimo South Africa Medi yaguliko kyakoze omuyembe gwa mama 90 Medichi Medi ono Kanyama yeyeka waliwo budala wa Dubai ate mpulira ne Nina waliwo aba South Africa abamulimu ye muyimbi kati nze simanyi lwaki abantu beewuunya omuyimbi nkugambe wa public ki annanga bayimbi highest bidder kyovola abantu basafumbirwa yes goyinza omufumbirwa kati abamedimu balabanga Daxi Katero joko yes omusajja yenna ow'ebulaayi omusajja yenna alirinda omukazi embooseera tayagala kuteeka mu sente abalindira eri ku receiving end gwenyiriza lunda ngendo simo omusanyu gwo yes gwani yagambako nti abalunzi b'enkoko bali ennamu
bali azigezi nemana zigenda kufa ennamu baziweereza agigatise kati wooti omuntu omwavu bwoli gwelunda nyiriza bwomala omugagga jjakoleki dakisikatero soka omugambe ekintu amaddakisikatero teriyo mulunzi wante oba wankoko alya nnamu alyerwadde eremadde oba egenda kufa ennamu zonna baziweereze ne Kampala netuzirya mu Serena netuzirya mu Hotel Africana netuzirya tegeeza mu statement kyengezaho okutegeeza ti gwe wenna ava n'omuwala musimanyi we have been young simanyi we came from far now look where we are simanyi glass kasita ako kawala kamala okwesiiga ebizigo bya maama lususu n'okatereeza every time on plane simanyi ngenda Dubai simanyi ngenda South Africa ayo air hostess ogenda kukola ki agenda kukola yo business sijalina bamedimo balina sente bavuga ze 6 balina ebifuba tiketi ge South Africa ya $3 jangu ndabe medimo obusente ezo sente azirina kati simanyalo I want to come to Cape Town you come dakisikatera ali musibe bamuzala mu bala bamuzala bere yo otengire omiyembe mi dakisikatera rera so alina nawe abana abo kiche kyabaji jukira wobera mu relationship you will stay longer wabawo factors zitakunyiza muri mu relationship tojja kunoonya nnyo omuwala ali nani mukyali muki mu relationship the moment you get married you become inquisitive yes kat dakisikatera yatandika paying attention to detail omukazi abalaganga wa ticket sinza azigula omusajja yenno omuvubuka yenna ali eyo omukazi ng'engoye zayambala tomanje ziva sigozigula naye nga nnungi okoma mu kuziwaana oli muddu awulira kunyumirwa bifaananyi oli asikaali wawaka okuuma geeti na maali ya mugagga nze kasitola omukazi nti atulavulinzi sigwa oguze tiketi aleese emmotoka sigwa toyinaako sente naye nga mu nyumba akukkiriza oyingira oli muddu awulira oba owedde yes bagagga baali tebakyalina budde momo nani amulimu omutuufu medimo South Africa waliwo bagudala Dubai bakyeyune abaana bateega omuntu yenna avudde Uganda abantu njagala bategeeza TV presenter ne musician temuli wife material tebakulimba bali bakiba asira bagogera nga bagambye bazze kunoonya ki sente bafumbirwa kwaga atano naawumuza ebizibu bye byonna naga mukasa yaddawa gundi yaddawa Julius yafa bamutomera n'alyoka abala lisiti awo y'abantu nga 150 producer simanyi songo lwayita nze mpasa omukazi kameramani ajje mu nnyumba yange simanyi producer simanyi songo lwayita simanyi ono nze babivulu promoter bonna simanyi kumunana DJ amusanga amukwate simanyi bakole peace amugire nze mpasa omukazi abo basonyiwe tebasoboka omukazi ali ku TV oba bazanya omukazi ali ku simanyi bazanya bina Uganda omukazi ali mu bintu byonna ebiri muti bwayimba producer ampise mbwayimba musiramu mwesonyo omuyimbi basobola okugatta ki omuyimbi muzibu Dr. Muza yasuulawo Kalia yes ate akyali musawo muki Dr. yeguliddwa liliwa walirabyeko Faruku yogera n'abantu walaba ku ddwaliro sirirabanga Faruku walaba eddwaliro sirirabanga kimala abantu bawe ekitiibwa ng'onooliraba bakumanyi tolina gy'otagenda obeera Kasenge ogenda simanyiwa eddwaliro w'onooliraba tujja kuba tuliriinza oddiraba fonna otolabanga ku ddwaliro naye okimanyi nti dokita asobola ositula omuntu kilo 9 mu bbanga tokimanyi okimanyi bulungi nti nno yali musawo kati video vixen mu luyimba lokoloko mwali vixen yes tewamulayo mu shots abakazi nabadde nine Andrew Kyamagero nabako ekintu kyaŋŋamba naŋŋamba abalenzi twagala tuwasa bamaama baffe
n'abawala bawasa bataata baabwe. But this is in a context olina okitegeera tolowooza tugambe nti yagala taatawo otyo. What it means nti omuntu kyewakula olaba kyekikukuliramu era kyoyagala ofuna. Kyova olaba nti Kenzo we yalina Rema ng'akompeyalinga nnyo Rema ku maama kuba kyeyakula alaba maama kye yali amukolera kyaba ayagala omukazi akole ki. Ate si Kenzo yekka, basajja bangi ffena tugamba nnyo ono omukazi mwana gwe kyenva ngenda omuwasa akolera ddala ebintu nga maama bye yakola ki, afumbanga maama, ankolera ebintu ngaani nga maama. Likewise n'abakazi bagivinga kye yalaba. Taata yayisanga bwati maama, taata yali bwati. Kati ne Rema era omuwala bw'omukyawa Faluku nga circumstance tugeze mweyagadde n'atuuka ng'alina okugenda ebweru naye nga Faluku tosobodde kgenda naye bweru, atera ofuna omusajja either akwefaananyiriza bw'atafunira ddala waalinnya lyo. Nze nalina girlfriend mu Essex n'agenda e London naye ne bwe yatuuka e London nga ankubira Sweden nyangamba naye bba wange neweewuunya era ye Isima. Because bakiyita assimilation. You try to assimilate to what you wanted, so you create. Kati ne Rema bw'otunula obulungi akuliyetinze amuza mu image gya Kenzo. Did you get my otegedde puliyambo yange nti Rema asobodde okuliyetinga amuza mu image ya Kenzo. No doubt ekirevu obukofiira wayambala bushoti entambula bino byonna gundi Rema yali emabega waabyo. Of course kati Rema yakuliyetinze kyegambye akuliyetinga image. Era oyinza osanga nga Kenzo yagenda omwagala oba amuza nga bamuleetera picture kuba abazadde bamufaako mangu ng'alabika yakula ayagala giving love. Kati kyolaba Rema waamuza kyekyo kyeyagala edda ogivinga kyeyakula akola ki agiving. You can only give what you have. You can't give what you don't have. Tosobola pretending 100%. Kati Rema ye yakulanga ndowooza akalave etono gy'alinako bane taata we n'abaamukuza gye baamulaga yeno gy'alina okugivinga ki back. Kakati ne Kenzo yakulanga akatono maama ke yamwagalako, amwagala nnyo nti ayagala afune omukazi ali mu image nga maama we. Ekizibu kyekyaleetera Seekamuzaata ogamba eri statement abantu ne tugikwotinga bubi nti genda owase nnyoko kubanga Kenzo yalina nnyo nti interview nti maama yankolera ati njagala omukazi ng'akola ati nga maama. Era eno engombe yaviirako abakazi betuwasa obutayagala bannyazaala. Ne babatuuma amannya nti osanga nnyazaala osanga amalaalo because kitegeeza it is better senga ofumbirwa Faluku nga maama we yakola ki yafa. Because always mujja sanga malaalo mugalineko bagira nnyo kumama. Era olutalo lube lw'amaanyi nnyo telulikoma wakati wa maama n'omwana omuwala oba n'omukyala. Era wojja osanga ne mu maka sisitawo olukulamu ng'atandika olaba maama w'omukamwa ng'ate gwe Faluku mukulu we tonnatuuka. Nze emyaka gye ndiko nkyabuuza aja ati nga nkoze eki nga nfukamidde oba nawe aŋŋamba kale okuza tofukamira naye era amagulu gange tegasobola. Naye ng'ate basisita bange ayinza ogamba maama kino akisobola. Ate engero era zize zikulaga omuwala gyakumukula aba tatya ki maama we be bayirini namubiru. Why? Because obukya buziba bwenkanya omwana nani n'ennyina era omwana asera nani. Kati Faluku goyinza oba otya nnyo maama wo naye ate sisita we ayinza oyomba ne maama wo. Why? Bakola ebintu byebimu. Bayita mu menstruation period bonna. Atuuka n'alabanga bali ku level. Kyekimu yatuuka n'alabanga kyekimu because
kyekimu ekiyombya nyazaala n'ayomba ne mukazi wo kiba kimu. Maama wagamba tozanyira ku mwana wange yannuma emyezi 9 ekitegeera ne muzaala ne muyonsa emyezi ki 9 ono nga muganze muyonsa ate nga mukulu buli kiro. Maama wange agamba nze omwana wange nti tomutulugunya nti omwana wange yanza namuzaala emyezi ki 9 nti nze yakanzaalamu 4 9 tayimuzi 4. Ati kati comparison zonna zikola ki? Maama wajja agamba Faruku gwomanyi gye nayonsaza omwana wange amugabe gwayonsa alina malibu kibuno nze njosa alina mannyo nga mukulu nti nasitula omwana wange okuva mu buto waliyo nti nze nsitula mukulu. Okitegedde olutalo lwa maama lwa Palestine ne Gaza. Kyovulaba nti abasajja bonna ng'oyagala obe n'emirembe mu maka, maama abe ne wakoma ne sister abe ne mukyala wabe neki naye kasita ogatta enkoolimbo nakola ki Dax akomewo oba covid yalese Dax kateera amma kukikola ekintu kimu divorce divorce. Ani yavuga munne speed omutwala ekibuli ani yavuga munne emisinde okugenda momo 19 muwala munaku abeera wano mu nzigo ttazino wano yuwe nankulabi momo nankulabi maama ali awe yali vaccine kakati ne family teri buki bulungi kati alina otetenkanya ayambe maama enankulabe ne babulaza mu nziko ttaje bali ngate tanyigiriza nnyo Daxki kati mu butamunyigiriza mwemuva gino emirimu egiri extra egibeera ku nnyonyi asobole okuyambeeka naye nga ate okuyambeeka mwemuleetera kamera z'abayisima ne bayasa ebintu miyembe mmye kati obuzibu buli tayagala kukosa Dax yandiyagadde babe bonna naye ate alina ebizibu byatayinza kuyingizaamu ti maama ali awo mu nzigo tenankulabye ne babulaza bakuyamba ate gwe celebrity tebalaba oyina sente tozijje mwami ayina zijjawa wali ku mugongo fango mwenye omugongo sango kakati ani yavuga munne speed ogenda ekibuli mama ate kati era mukazi yakuvuga speed abasajja waliwo yali avuze ku mukazi speed mukazi yakuvuga oyo yenna speed on passadi you don't love me you are even why did you lie to me if you like me go to my parent oyo mama yagala simuwaka magezi Dax muvubuka muto musambi wa kapiira mukakamu munonyi wa sente omukazi mwesonyiwe abakazi bajja kujja okyali mwana muto wesonyiwe abakazi wesonyiwe abaana abato abo abayingidde ku TV oba covid yalese embeera eno yawotebye covid yagwe kati babadde batunda ki olaba omuyimbi talina kyatunda kati ate TV presenter abadde aflying agenda kukola ki TV presenter tagenza shooting show tagenze kukola ki naye agenda sango menye omugongo sango relationship nungi kugambye embaga nnyingi z'omanyi mu nsi meeting ziba mpanvu singa obufumbo wabanga Bill Gates asinga sente mu nsi owe yamutadde dakisikati biki ekikulemye ku momo 19 okiwulira omusajja yagamba basiba Mandela emyaka 27 n'agigumira newe yava mu kkomera yamala ne Winnie Mandela emyezi 6 naga njitadde kati va ku mukazi asinga ekkomera nkugaye Mandela bamusiba emyaka 27 yagigumira ne bamutanga mulamu naye we yadda mu bulamu bwa bulijjo naddawo ne mukazi we Winnie Mandela bamala emyezi 6 nagana Daxi wesonyiwe ebintu Bill Gates yolaba yabitadde gwani Daxi bali bakaza bukaza tugende wa Irene na mubiro Irene ya fiwe erinya mama ya Ruzi Irene kyamulya da Irene na mubiro wano mu Buganda ne mu Uganda
kasita ekintu kijjamu nti Faluku aloopa taata we oba owedde eki ne wobeera ku kituufu olaba ne bwobeera ku kituufu just matu g'abaki g'abantu subconscious mind tetuukanga kukitegeera ino si Europe kataire namubiru aina mentality y'abantu ba Europe abafaransa kyegamba ku democracy mubi sagamba democracy yokirizibwa ovayo mwanda we n'obuuza nnyazaalo otwagazaaki democracy the thing I'm telling people kataire namubiru first of all olese mentality ya France oba ya Europe kyetuyita being ki mentally slaved olowooza wano tetulina culture eyo bikola Europe tindopye mama muko naye ati kyamuloopa kituufu amuloopa ki jjajjaawe ettaka yali muwa ayirine mukyamu mu mbeera eno mukyamu nnyo nange nkugambe wali mu Ndeeba olayi mu Ndeeba wali ku muzikiti awo ngulaba awo jjajja wange afudde waabeera ninawe ettaka Faluku liri opposite ne Kasheeruga wakasalaawo liri mu biliyoni mama wange afudde balikaya ne sister we anko wange naafa bali basatu kati kusigaddeko mama wange omutoogu nenga ali ku bukojja kakati toyina bwokayalira ekintu kiri ku bukojja tosobola ku bukojja first of all baba bakuyambye buki baba bakuyambye buyambi kantu era ne baba bakuwa wegendereza ab'okubukojja ne bamala ne baku extendinga kyebakola ki kyebakuwa naye tobalagira kweli eyamuwa yafa kati bujulizi buliwa talina ndagaano bw'aba jjajja yali asanyuse bajjajja batugambye ebintu bingi yes jjajjawo aba akwagala nnyo mutabani wange muve mu nnimiro eze jjajja yampanga ebintu ama mutabani gyamutwebake mu buliri bwange no kyekiraga nti yakuwa olina oloopa ebintu ebigatta mbu maama we yaliwo ono maama we alemeddeko yaliwo nga jjajja amuwa era maama we akimanyi tetuyinza gendera ku eyo consent kati waliwo naaliwo nga gatebamuwa baluganda bali babiri so what should we take okitegeera oba obujulizi bwa maama omuto tebukola ne mu kooti omanyi lwaki buliko conflict of interest kati Irene toyinza yimirira ku maama we kubanga ono mwannyina woono watyanga balina empalana eya sister ye gwe lwaki ogamba waliwo ng'ono teyaliwo otyo lwaki jjajja yagamba gw'oliwo lwaki ono takimanyiiko so ebyo ebintu tebikyabayininga kubanga gwagambe yabagamba yakola ki yafa yandibadde amuggyako recording yandibadde ayita abantu the moment we yamuwa akireiminga byonna byokireiminga biri ku buki ku buko it may be very true nti bamuwa naye ate tuddamu ne tugamba maama we yakujja mu lubuto ayinza ati okugaana okukuwa ettaka mumaze emyaka 8 nga temukolagana Irene obadde obeera France fenna tumanye abantu abagenda mu Europe webamalayo ebbanga engeri gye beeyisa batya baba tebakyawa bantu kitiibwa bonna abasinga nkugambye ajja kuwa ekitiibwa nga mukolaganamu ebyo byayagala naye munyiize nkugambye Europe etuleetera kiri kyegambye democracy netumufuna bubi bulungi nga bo kubanga eri omwana avuma senga omwana avuma maama omwana avuma taata omwana aloopa anti omwana buli muntu oloopa gwokoze eki gweyagadde si kyekimu ne wano addala ezo ensonga zairi zibale zirina kuggwera mu famire oba akika okitegeera omuli abantu abayinza okukonsetinga more than one ne bagamba naye kituufu babakola ki oba abaana baba wawadde oli teyaliiwo tufune emico andaki naye nti nkututte mu kkooti omanyi omuntu olutwala omuntu mu kkooti kinene kubanga guyinza omusinga maama we ne bamutwala muki mukomera naye Faluku abantu bawulira batya nti maama wo wamututte mu kkomera si nti oba yaleeta ababbi ne bakubba si nti oba yakubba eprop si naye nti ettaka eriri emitiiyana Irene lyakabira ku bbanga lyokoledde Irene tosobola kugula ttaka
Irene bakamusayininga wano deal teyabadde mu sente Master Music bakusayininga bitali mu sente naye Irene banga lyayindidde ekino kituwa ekyokuyiga bannange. Some things should be left to go. Nze kati jjajja wange yazaala omwana omulenzi ogwo nange mama wange yazaala omwana omulenzi ogwo ani abalina ettaka kati ku ttaka ly'omuntu balwaiti yenze abasigadde bonna bawala naye siyinza ddikaayanira nina okugoberera abo ab'okubuko bye bagamba nagamba nti tukuwaako oba jjajjaawo yakuwa oba toyinaawo wano balina right ekugamba yes ate banzaaleeyo ndiweeyo ndi wa kika kyeyo nedda ndi w'ekika kya mutabuliika eyo gye nyinza okukaayanira nojjayo nejjambi yes naye Irene olina engeri kyova olaba Irene yalema n'okupenetratinga okubiitinga Juliana ne waabeera nga taliiwo yes Irene abadde ayimba actively ate nga mulungi yes naye yalemwa okupenetratinga because ne woba owulira interview za Irene ali aloof ali namukolako nze mbadde ekyaji wakukola nengeri gyayogera adimininga buli kintu obamubuuza ku banne wuma alina engeri gy'abasawaasi iki kwegamba eyo mentality ya Europe eri self-centered kyova olaba mu public ne gundi ne waaba avuddewo ani Juliana banga lyabadde absent era Irene yalema otakinga space yani ya Juliana ate Rema nave mabega yonna n'agigatta omulundi ogwo kubanga tamanyi what to say where and when tabimanyi ate tumusubira okuba abadde exposed anti kati exposure ate ereeta nnyo self belief nti I don't care mustegeera yaliko I don't mind kiki enkugambye ezo kyenjagala okukola ki kati wano mu society za Uganda ate awo n'ogwa buki bugwi kimuyambye eki nga kimuyambye eki ayisaawo aliyo omuntu ayinza okwesiga omuntu aloopa maama we kati manager waakwesiga ekyo kintu kinene bw'oba oloopa maama ku ttaka ery'okubukojja olwo banna bakupromotingira music sente zagize nga womanyi hiyande atobaletere basirikale ayina nti yafuna kasente mu music era kyalaze ennyonta nyonta gyalaze kwagala kuzinga buyimba bwe yakuba obwo bwonna era Irene azaagulubana ne famire kubanga nga gye yakulira yayogera ebintu ebitaliimu tebanfaako nga nkula embeera wookulidde Irene okenda myaka 5 Uganda ezze ekyuka bukyusi tewali abadde oke buli omu abadde mu struggle naye avuma gye yakulira nze Irene bumanyi gye yakulira e Makindye kubanga ndi mukwano gwa Nicholas muganda we ali Makindye ne mama we mukwano gwange abeera Bungereza mamanyi bulungi nnyo ne muganda we omulala wali babeera wali Rasta mumpi wati erinnya ndyerabidde mbamanyi n'ennyumba gyayogerako nkikola ki but you need to appreciate awantu owakulira ne muganda we Yvette tebakwatagana Irene si muntu mwangu ne Juliana yalema okukwatagana naye si mwangu Irene Mbiru niko kyali wange wali e Makindye abadde mugonvu tagendayo sia yetwalanga wabbe mwana waffe student Ricky omwana oyo amanyi kyayingiridde abantu be student yatubadde omwana yansomedde receipt nti gundi oyo gwayitamu asigala ku ttaka yasooka wayanga mulo ono nagenda mutwale ne student amulambuza abayanga mulo baali batambuddewo bwe yasooka wayanga mulo nayingire walukaga fikfa ovudde ku mufumisi w'obusomero genda ku musazi w'endiboota nagende wa God's plan amulese ku ttaka nadda ku mubbi wa McDonald's kati ali wa Rickman sportsman Rickman anasigala waggulu Rickman wali waggulu already ayimiridde foundation aba apartment ze wali mu accurate tewali mu Indians yina Rickman tetolooza nti no just yali awo wati Rickman wa tabu nnyo Rickman ne mutowe bamuyita Lumala asambira ku national team Uganda wa Lumala kati genda mu accurate balaba abaana apartment ze bayina
tebayonona ssente oyo mwana ajazirya ani tajazimalawo shira olaba yali azagundi za gods ate zaaliwo ezo gods yalina akantu anti za kisawo ssente eziryawo mu kisawo nga wemujjawo mu kusazibwawo oyo Rickman ali mu system entuufu ate system azimanya akuba omupiira oyo nno mbushira akuba katambula era Rickman yatambula bano tebamutwalako bweru God's plan bwamufunidde nga God's plan bamubanning e UK mukazi watwebere bimusala akoyo gende Dubai buli mulundi agenda Dubai South Africa kati ayagala omwana amutwalako mu Scandinavia amutwaleko Greece mu Blue Waters amutwaleko mu Scandinavia alabe train ezitambulira mu bbanga eze Germany nga teri eri mu bbanga eyitewo wait amulage enguudo ezivaawo amulage mmeri mu Sweden tuyina amaato okiwulira tuyina ziri cruise byayagalira ddala shira yagudde ku mutuufu tumalirize omusajja nalayira talayire tumalirize ebintu byatuli ambalengule empologoma y'emagere simanyi removing dictator emmeeri eze simanyi emmotoka ya bulletproof simanyi ettaka balitwala simanyi tajja kulayira simanyi tetujja kukkiriza simanyi tuwakane ebyo byonna tubiwulidde kati ki kyemwagala owulira kyetwagala obbategeeza nti eyasuubiza abantu nti ali lubuto emyezi 9 gibulako ennaku 4 naye wegiyitamu bakuwaayo grace period ya nnaku ngezi bwe kigaana bakuba empisa ereeta ebisa omwana omuzaale ku mpaka oba balaga ekikeeka ky'obadde okweka mu lubuto oba okukusala kati pulezidenti wammwe abanupu asigaza ebintu okutulaga ebigoye byabadde akweka mu lubuto nti ali lubuto okumusalamu omwana oba okumuzaala kigwa next week eno weekend ffe tulina kaadi zetufunye okubanga okulayira tekuliiyo kale Museveni yatufeze naye nammwe mutuweeyo kuzammwe engeri gye mulinayo okulayira oba nammwe tulabe kubammwe bwe muyita mwagambye bapulezidenti batulikogonaizinga okay katuyiteyo abatono abatulikogonaizinga sinsi bali balikogonaizingammwe katulabe abammwe abagenda okujja ku swearing in yammwe kyetubasaba kimu ereme kubanga ye Katonga ye Katonga eyabesigye yeerayiza tinako tekwali bakulu naye yagamba balikogonaizinga naye tetwalabako baki so mugenda layira nebaliza ku bawagizi zensose mu famire yange ofuna kaadi egenda olayira egenda okulayira naye mugeze ne muwezi 10 ngezo bazitadde ku 2 naye kyoba omanya ne mu 2 bantu bangi era bali wanene tetuba tutte mu bbaala ebivulu bigulewo ote 2,000 kololo woba ogamba kubanze nayo abayimbi ne bagamba museeyo oyo waayita abantu 2,000 ne bagwa kololo cricket over munene atuuze emitwalo 2 plus atuleke tukubenge 10 zaffe 2 zatadde kololo okitegeera wemugeza tukitegedde naye tusobola tugambe abayimbi muyimbire nga kololo mulina abantu abagende kololo tujja teete 2,000 muzirina 2,000 abayimbi bazirina 2,000 ozimanyi ani azirina abayimbi bazirina naawe abayimbi bwe bali abazirina bwe mutwe mwagamba Cameron n'agenda omulonda n'afuna obululu 9 so izima tumalirize okulayira gye kuli 2,000 ozimanyi z'abantu sagala omweteremu kamiliyoni wange abantu 2,000 bamanyi bangi isima wemba mugamba covid gyali bantu bangi kitegeeza n'abayimbi mubate anti 2,000 bamaintaininga 2 anti kati babakebere covid kuba kati fe balina otukebera tugenda ku covid test kandi bagifunye nkutidde kumitimbaganategeeza oli mu kintu faluuku munakumwa muddeyo ebbali ne munjogera ebbali nti ayogera bwogezi simanyi ayogera bwogezi sebo sirino just abasoose ofuna kaadi ez'abakuumi wabagambye bakuteeke wandabira era bwe bantadde ugogenda wenyini wandabira buli ssaawa nga nkola nti ate bakuyita ku swearing ya president mwe muba mwaleeta president